lw'abajulizi, shillings 20,000, VIP 50,000, emmeeza 2,000,000. Pastor Wilson Bugembe wuuyo! Yabadde mwene Wali omuwuliddeko? Katonda wabanakwako. CRK Planet ng'eri wamu ne Worship House Nansana bakutuusaako Katonda w'abanaku mwene ensonga concert ku Hotel Africana nga 3 ogw'omukaaga ku lunaku lw'abajulizi, shillings 20,000, VIP 50,000, emmeeza 2,000,000. Onoobeerewa nga Bugembe ali ku Africana? Gunoyogera otya? Nga 4 ogw'omukaaga Mukono Colin Hotel, nga 5 ogw'omukaaga Kyotera mu kisaawe, nga 10 ogw'omukaaga Mityana ku Gombola, nga 11 Luweero mu kisaawe, ate nga 12 tukiggale ku Worship House e Nansana. Pasita Bugembe wakubasabula endongo n'abayimbi mikwano gye gyonna. Emyaka mingi Katonda atubeereddewo mu nsonga zaffe, mujja tulya ku ssente. Biwagiddwa Lascon, Rosebom, Next Media, Virgin Beauty Company, Emubudo Auto Parts, Bukedde TV ne Pepsi, for the love of it. Naye nga mwasuze mutya baana bannyabo? Amannya gange amatuufu bampita Wire, bayita mu kivvulu wali kwaferekana. Lunaku lw'abajulizi, mujje kwaferekana. Abaali abanaku n'abakyali mu nnaku, mikwano gy'abalungi, mujje kwaferekana. Ŋŋenda kubakuba omuziki baana bannyabo, okuva ku kani paka ne ku kano. Oba Katonda yabadde mwene ensonga, Katonda mujje tusinze Katonda. Tegulina. Pastor Wilson Bugembe wuuyo! Yabadde mwene Wali omuwuliddeko? Katonda wabanakwako. CRK Planet ng'eri wamu ne Worship House Nansana bakutuusaako Katonda w'abanaku mwene ensonga concert ku Hotel Africana nga 3 ogw'omukaaga ku lunaku lw'abajulizi, shillings 20,000, VIP 50,000, emmeeza 2,000,000. Onoobeerewa nga Bugembe ali ku Africana? Gunoyogera otya? Nga 4 ogw'omukaaga Mukono Colin Hotel, nga 5 ogw'omukaaga Kyotera mu kisaawe, nga 10 ogw'omukaaga Mityana ku Gombola, nga 11 Luweero mu kisaawe, ate nga 12 tukiggale ku Worship House e Nansana. Pasita Bugembe wakubasabula endongo n'abayimbi mikwano gye gyonna. Emyaka mingi Katonda atubeereddewo mu nsonga zaffe, mujja tulya ku ssente. Biwagiddwa Lascon, Rosebom, Next Media. For the love of it. Naye nga mwasuze mutya baana bannyabo? Amannya gange amatuufu bampita Wire, bayita mu kivvulu wali kwaferekana. Lunaku lw'abajulizi, mujje kwaferekana. Abaali abanaku n'abakyali mu nnaku, mikwano gy'abalungi, mujje kwaferekana. Ŋŋenda kubakuba omuziki baana bannyabo, okuva ku kani paka ne ku kano. Oba Katonda yabadde mwene ensonga, Katonda mujje tusinze Katonda. Tegulina. Pastor Wilson Bugembe wuuyo! Yabadde mwene Wali omuwuliddeko? Katonda wabanakwako. CRK Planet ng'eri wamu ne Worship House Nansana bakutuusaako Katonda w'abanaku mwene ensonga concert ku Hotel Africana nga 3 ogw'omukaaga ku lunaku lw'abajulizi, shillings 20,000, VIP 50,000, emmeeza 2,000,000. Onoobeerewa nga Bugembe ali ku Africana? Gunoyogera otya? Nga 4 ogw'omukaaga Mukono Colin Hotel, nga 5 ogw'omukaaga Kyotera mu kisaawe, nga 10 ogw'omukaaga Mityana ku Gombola, nga 11 Luweero mu kisaawe, ate nga 12 tukiggale ku Worship House e Nansana. Pasita Bugembe wakubasabula endongo n'abayimbi mikwano gye gyonna. Emyaka mingi Katonda atubeereddewo mu nsonga zaffe, mujja tulya ku ssente. Biwagiddwa Lascon, Rosebom, Next Media, Virgin Beauty Company, Emubudo Auto Parts, Bukedde TV ne Pepsi, for the love of it. Naye nga mwasuze mutya baana bannyabo, amannya gange amatuufu bampita Wire, bayita mu kivvulu wali kwaferekana. Lunaku lw'abajulizi, mujje kwaferekana. Abaali abanaku n'abakyali mu nnaku, mikwano gy'abalungi, mujje kwaferekana. Ngenda kubakuba omuziki baana bannyabo, okuva ku kani paka ne ku kano. Oba Katonda yabadde mwene ensonga, Katonda mujje tusinze Katonda. Tegulina buyinike, omukisa gwa Mukama gwampadde nkimanyi. Obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna? Kati osobola okumufuna nga mulokole, obutafuna stress yonna. Baŋŋanye sikikulu. Big P Events be bantu abatuufu. Oyagala cakes, ebifaananyi ebirungi ne vidiyo, motoka z'abagole mu bika eby'enjawulo, jangu tukuyambe. Tukola decoration ali ku mulembe, tulina bridal gowns ne changing wear, obutebe, tents, abafumbi abalungi, saako PA system, ekyuma ekisunsula obulungi. Omukolo sabasaliza sabasaliza. Ate nga tukolera ne bajeti y'omukolo gwo ejja mu nsawo yo, saako ba ushers baffe abali smart, abataswaza mukolo gwo, n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa. Ate nga tusobola n'okukufunira reception y'omukolo gwo. Kati oyagala suuti, makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi, tubikufunira ku bisale ebirungi. Big P Events bwetegeka omukolo, tukuleetera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo, saako okukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Essimu 0775 86 81 31, oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions, Bgp Events, twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. Big P Events, likinga, subscribinga oba ogoberere era oyanirize n'omulala byonna bya Audio Jungle. Leero okkiriziddwa. Obadde weebuuza omuntu asobola okukwasaganya omukolo gwo ne gunyuma nga tofunye na stress? Big P Events be bantu abatuufu. Bategese emikolo mingi ate nga tebasosola, omuli embaga, okwanjula, obubaga obutonotono obw'enjawulo. Blessed Gospel Promotions and Events era be bategeka ebivvulu, crusades, conferences, zi seminar, ate nga bapromotinga n'abayimbira ennyimba eza gospel yekka. Balina ba ushers abalungi, abalokole, abataswaza mukolo gwo. Bakolera selection y'ennyimba z'oyagala eza gospel, gwazaagala ku DVD oba ku ka flash. Oyagala nnyimba za mikolo, za Christmas oba za kabagako, zonna bazikuselectingira. Batuukirire. Gwayagala audio oba video production, music direction, okuwandiika ennyimba, oyagala sindika message nnyingi, bakola graphics ne designing. Balina ne ba service providers abeesigwa beweetaga ku mukolo gwo. Blessed Gospel Promotions and Events, bw'obawa omukolo gwo tewejjusa. Bw'abaagala bakubire ku ssimu noti 775 86 81 31, obagenda ku Facebook page yaabwe, Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions. Big P Events, excellence, integrity, time and hard working. Wagala nnyo. Pastor Wilson Bugembe wuuyo. Yabadde mwene. Wali omuwuliddeko? Katonda wabanakwako. CRK Planet ng'eri wamu ne Worship House Nansana bakutuusaako Katonda w'abanaku mwene ensonga concert ku Hotel Africana nga 3 ogw'omukaaga, ku lunaku lw'abajulizi. Shillings 20,000, VIP 50,000, emmeeza 2,000,000. Onoobeerewa nga Bugembe ali ku Africana? Gunoyogera otya? Nga 4 ogw'omukaaga, Mukono Colin Hotel, nga 5 ogw'omukaaga, Kyotera mu kisaawe, nga 10 ogw'omukaaga, Mityana ku